Erinnya Mugwanya Daniel, bannange ekindeese olwaleero kubannyonnyola obulwadde temubutwala nga kubalaata. Obulwadde gye buli nzayogera nammwe mu wiiki emu nfiiriddwa abantu bana nga tebatwaliddwa mu malwaliro, abamu be beesitula bennyini ne bagenda, agenda okudda ewaka okuwummula, mugenda okukeera ku makya ng'afudde. Bannayuganda abasuddeyo ogwa Naggamba abalowooza nti gavumenti erimalya ga nsimbi, bannange obulwadde gye buli, mwekuume, mufube okulaba nga mwewa social distance, mufube okulaba nga mwambala masiki, mufube okulaba nga mwesanitizinga. Abantu bano waliko nabo era waziika, ggwe tolina kye wafunayo. Nze nga nze naziika ababiri abaasooka era bazzeeko, sisobodde kubawerekera kubanga kibadde kyeraliikiriza. Era nga n'amateeka bwe galiwo aga gavumenti, abantu abiri be balina okuziika oba be balina okuwerekera omuntu waabwe, nemba nga sisobola kubeerawo. Oba watya lwakuba naye wafunayo ku bubonero? Era nange kennyini ayogera nafunayo ku bubonero mu ddakiika eno, olw'okuba nze mbadde mwegendereza nnyo, abaana ewaka mbawadde social distance, newadde isolation ewaka. Ne bannaye bw'oba ofunye obubonero buno wammanga, n'osooka okufuna omutwe ogukuluma, emimiro egikuluma, ssennyiga, ennyindo okuzibikira, teweeraliikira, tolowooza nti yenkomeredde. Situkiramu, tandika okunywa ebintu ebikaawa. Amadagala weegali mangi ddala ng'ekyewamala, asobole okunywa galiki, entangawuuzi, ebintu ebyo bannaaye temubizanyisa. Nga tonnabagenda mu ddwaliro oba famasi yonna kufuna ddagala, sooka ggwe wennyini nnyini okozesa eddagala eryo, ebyo ebintu ebikaawa, munywe amazzi agookya. Obulwadde bukwebasa, ennyingo ne zikutuka kutuka, naye mulwane nnyo. Bw'owulira nti otulo tukuluma oba lukuba wansi, situkiramu, tambula ewaka, weekuume naye nga weekuumira ate, weekuumira bannammwe abalala we batali.